kama ibazibwe mukwana jaffe balamusizaako mwenna kawungezi k'olwaleero nnaku z'omwezi 10 mwezi gwa mukaaga omwaka 2021 balamusizaako mwenna bwe tugabana ebisuubizo bya mukama waffe bazzukulu ba Ibrahim abali mu DNA ya Isaac abali mu DNA ya Jacobo abatalwala korona ne wabeera nga akulwadde akukumbukako bukumbusi n'amanya nti najja mu kifo kyamu kasubire muli bulungi olunaku lwakuna tuli wano live Makerere Kikoni era nga mu studio ndi guno Musumba Gerard Mukuye emirimu wali talina buzibu si kasiru mukama kyambiseeko akasubi nali newunya akasubi ka Katonda ako Musumba kabika ku bantu bakenga kale kalinga muti gw'amasannyalaze mabaati nobeera ng'oli mulamu so akyatubiseeko akasubi abafiiriddwa kitalo ddala n'olwaleero waliwo omuntu wange afiiriddwa era nange nafiirwa the other time nga bagamba nti corona twongere okwekuuma abasobola okwekuuma nga tusaba n'ekisa kya Katonda okuwonya abo abakyali abalamu bafiiriddwa tunakuwalidde wamu nammwe abalwadde tusaba Katonda abeere nga abasuusa tukyali ku ndagaano ate ng'ekirungi tuli ku ndagaano eno endagaano eno ey'okuwona tukkiriza Katonda nti agenda kuwonya abantu mwene endagaano ey'okuwona okuwona oba okuwonyezebwa kukyaliyo ddala Katonda akyali ku mulimu gwe ogw'okulokola n'ogw'okuwona tabirekangayo so tukkiriza nti abalwadde era Katonda asobola okubawonyeza ddala nga tusabye tugenda yimusa kukkiriza Katonda abeere nga asumula abantu bwanga osomyeko akatabo akamu aka God's General mulimu omusajja oyo Alexander John Dowie yayimukira mu mbeera bwe yaviirayo bwe yayimukira waliwo ekirwadde ekyali kitta abantu ndozeera nga kiringa korona olwala leero pendamiki y'ebiro byabwe pendamiki ey'ebiseera ebyo ne wayitawo ennaku 3 n'ofa Alexander Dowie n'afiirwa abantu bangi nnyo mu church almost 50% of the church members ne bafa n'agamba naye nedda wateekeddwa okubeerawo ekikolebwako eno healing yali yaggwawo nga tekyaliwo nga mubeera mu kwewombeeka ne muyimba ennyimba ezo ez'okumadala hymns womala ne mutambula ne muddayo eka n'ayimukamu eyo embeera n'agamba nedda wateekeddwa obaawo ekikolebwa n'afuuka healing apostle n'olwaleero tumuyita healing apostle so tukkiriza Katonda nti agenda kuwonya wabeewo n'abayimuka eyo kubanga bino ebirabe by'Omwoyo Omutukuvu nga bwe twasoma nti nno tusobola obiyaayaanira wabeewo abayimuka tuyayaanire ekirabo ekino ekyokuwonya Katonda abeere nga asumula abantu tuli mu ndagaano eno ey'okuwonya y'endagaano gye tutambuza era nga tetugenda kwogerako byogere Katonda agenda kuwonya abantu be waliwo endwadde ezisukka okumanya kw'abaana b'abantu kati ng'eno eya korona emmotoka abantu baziteeka mu galagi buli kimu ennyonyi nga tezikyatambula byonna by'oyinza okulowooza nti banaazirusa mu ddwaliro gye baakiranga okuddusa abalwadde nga toyinza gendayo kuba n'entambula baali bazisibye ng'olina kubeerawo confined mu nnyumbayo nga ssente tezikyakuyamba tezikyagasa kwegamba Katonda ng'ayagala tulaga nti waliwo omukono ogw'amaanyi ogukwatiridde ensi eno so tugenda kukkiriza Katonda abeere nga asumula abantu abeere nga awonya abantu mwebale nnyo bantu mmwe abayimiridde n'obuweereza financially twagala obeebaza abayimiridde naffe abayimiridde n'obuweereza tubeera wano mbeera ate Musumba Mukuye namwagala okuva olunaku lwe namusinkana nti mukubye ssente bambi muyite walala naye okubye ssente awo yayitawo tubeera wano mbeera yaffe n'otawulira nti akubidde omuntu bw'ate essimu nti nno tuweeyo akakadde oba mpaayo $5,000 nedda nikusabira omukisa takikola ekyo netubeerawo mu mbeera yaffe gye tubeerawo ne tusurvivinga n'abantu baffe ne tubeerawo beera olyawo ng'eri owooluganda agamba kampeerezeyo kino kiyambe so mwebale nnyo bantu mmwe abayimirira nga tetusabiriza nga tetuyisizza kabbo n'ebyobulamu bye byali nga yabayaba era twayisa kabbo twabagamba nti awumuddemukko paka we yabeera nga atereke so ekyo Musumba Mukuye ssebo it's a good example thank you nero nasooka omusinkana yambuuza olina transport nengamba nomukulu alowooza nyiza okujja nga sirina transport sebo yali agala kumpa transport nemugamba ndi fine so ekyo tekitera kusangikasangika mwebale nnyo bantu mmwe abalowooza nembaako kyemuwaayo abawaayo ebiweebwayo abayamba amazzi gaago airtime thank you very much ngenda kwaniriza Omusumba Gerard Mukuye abeere nga atubuuzaako
tutandika olunaku lwajjo tetwasobodde mbeera y'amasanyalaze power teyatubeeredde nungi gatugenzeeko ne gakomawo leero ku makya so musumba Gerald Mukuye zikiriza nkwaniriza ssebo. Haleluya. Neetaaga ekisa olw'eddoboozi siddamu n'akatono jali tirinawona nnyo naye ligenda kutereera bwe lityo naye tuli balamu n'okukirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu nange nsaasirako mwenna abafiiriddwa era neegayirira nsaba buli lunaku tubeerawo wano nga tusabira abantu abali ku bitanda nyina mutabani wange Mujaasi mutabani Semakula mulwadde nnyo tuli mu kusaba ffenna tubeere n'okukkiriza abaana mwenna Katonda ajja mutuwa ajja mutuddiza nga mulamu abasumba baffe abalwadde sitera nnyo ku era nange newe nalwalira nalwalamu naye sitera nnyo kwekisa kyoleetinga kirwadde kukitendereza kukijubisa si mbabuliranga akiwadde amaanyi endwadde agigulumiza agizimba ereese ensasadde olunaku lumu nalwala sibalaba ng'abantu bayinza okulowooza nalwala naye twali twogera ne mukwano gwange that she ali London kati alina byagamba singa ogiraba oti n'otuweerezaako boti mbondi n'ogenda n'oweerezaako kakati naye nga ndi ku ccupa baali bawalise naye nga twogera saabagamba atamanyi nti musajja atoli sitera ntera we mba mpulidde obukosefu nyina oba mba n'okukkiriza kungi nnyo ebirowoozo biba biŋŋamba I'm going to raise up egambanga bw'otomera omupiira n'owuliramu kantolooze naye ng'ogenda kuddamu oyimuka otambule oluusi biba ffe tulina embeera zetuze tuyitamu ne divayini okujjako nga yazigambye oba nazibuulira omuntu omuntu ayinza kumanya nti muziyiseemu era muokumanya kwabo nti nalwadde ekiwaziina bitemu nga mpeereza naawe ng'ojja kubuuza nti aliwa ate aliwa otherwise tewanditegedde oba oli awo olw'ensonga mba nyina hope immediate hope to bounce back kati olwa immediate hope mba saagala nnyo teekawo ensasa exaggeration eyo ensasagge so bannayuganda mwenna bakubiriza covid waali omulundi guno ku mulundi guno kubanga oli ajja kuwuliriza vidiyo zange ezasooka covid eyaliwo yali wampaka yali wabuwaze wa confess wali if you don't confess wali tukuteeka mu komera naye twali tukyabizanyisa covid nakira jala omutuufu yasse covid wali era abantu bakwatiddwa covid ebyaddala leero abantu balwadde naye covid senyiga era nga senyiga mulala senyiga n'ekifuba covid
It is not an incurable disease. COVID si bulwadde obutawonyezebwa. COVID awona, ajjanjabwa, agemebwa, ng'endwadde endala zonna. Kituufu waliwo abafudde era ng'endwadde endala zonna bwe zizze zitta abantu, siriimu natta, omusujja gutta n'ebirala. Akati lwakuba endwadde ezimu, lwakuba kale tumanyi oba tukozesa likes, zifuna likes nyingi okusinga oba bwe simanyi mukutu bateekawo buhetrix obutunudde wansi obuwakanya obutunula wansi budislike. COVID afunye likes nyingi followership nene. Yakampanya abanene eyo ffe ne tukiyimbirira mu ngeri y'omuzannyo nga tugegeenya bugegeenya ne tuteekako masiki nga tugegeenya but in actual sense nga tetuyina. Ng'era buli gwe baagadde gwe bagamba oli mulwadde wa COVID ogenda olwala banayinza essiri era nga abalwadde baddeyo ne bazannya naye leero bakolanga dduyiro. Leero COVID wali ebintu ebikakasiddwa nti biwonya steaming mbadde nsoma ku basawo kweyokyako okwebabula mu mazzi, okufumba amazzi nga gakyayokya n'oweebikira bulangiti ne weewunzikamu n'otuyana n'okulukuta. Lisaaki nkoze lisaaki nyimirwa nnyo lisaaki, simukola lwa kuyita bibuuzo nze, mukola lwa kutegeera. Badokita nga bagamba bwe bati amazzi buli agala tegamuwonyeza nga steamings aba tamanyi bwe bagakozesa. Kakati aboogera steaming bo bagamba bugambiwe steaming tebakubuulira for how long, tebakubuulira temperature ki gyegateekeddwa obeerako. Kakati abantu bagasangamu ebizibu bino. Abalala besitiiminga gali ku kyoto n'abayo bayeefumba. Abalala bakozesa budakiika butono. Abalala obasanga omwo gawoze dda galokutuyana tatuyana ngali omwaka ludda. Ati abaana ne babuuza kiki ekigenda mu maaso. Naye according to research abasawo bagamba water degrees at least zira kuba 50, at least the least degrees zira kuba 5. Kati degrees bwe ziba 5 otwalamu eddakiika nyingiko nga 15 degrees mbu kisinzira buli omu omukutu gwanasaakingako n'abagenze practical ne muwonerayo mujja tuyamba kubanga tetunnawulirawo munnayuganda. Bo bannayuganda of course ever battuka n'amazima ga kitundu in all areas. Tugenda na ga kitundu otyo olumugaa nti mwe steaming kyekyo ngadduka kwe steaming tamanyi tabuuza bibuuzo bingi. Okay, akati ku 50 degrees ebbugumu erya degrees 5 vunula degrees degrees zo ziganye. Obungi bw'ebbugumu mu mazzi g'obeera ofumbye ago bwe butuuka ku kipimo ekya5 mu mazzi g'ofumbye akawuka kanafuwa oba okanafuyizzaamu kaba kanafuye bunafuye. Ku 60 degrees ebbugumu erituuka ku maanyi ag'enkaaga akawuka kaggweramu ddala amaanyi. wali kanafuwamu ddala amaanyi ne circulation nekendeeramu mu mubiri, naye wano kaggweramu ddala amaanyi. Kati white blood cells
red zezibano ba white blood cells. White blood cells. Erythrocytes. What's that? Erythrocytes. Biology. Victor here, I'm saying I don't. Erythrocytes. Zinezirwanyisa kuka zifuna amaanyi nga kamaze okulaba kanafuye ziyinza okuba zibayita erythrocytes oba leukocytes. Leukocytes biology. Akati akawuka nazo nezikefunira netandika okulwanagana nabyo obusirikale bw'omubiri obulwana n'endwadde. Mulimu alina obusirikale bw'omubiri nga bwa civilian nga civilian bunafu nnyo nga bwa LTU ne babona obusirikale obw'omubiri nga buli bwe munabukumba president oba mbategedde abo babakyusakyusa amannya ba PPF abo kulukwezi waliwo abebyambala ebyebulaaka ebyo byonna byonna njogera aseka naye ndi serious nnyo emugala nti omwana wulira bwazanyira mu bulamu bwazanyira olimu akatengo bino ebintu ebisaana mu katengo bisaana okukanula amaaso ng'ogamba we shall live. Nja kuba mulamu nja kuba mulamu sijja kufa. Nyina puroguramu y'enkya kwetyo abataagala kufa bamulimu abaagala okufa bwe batwekyesabira. It is okay. Confess positively. Sigala ng'ogamba ogenda kuba mulamu mwe betwogerako puroguramu y'obulamu steam emirundi 2 omakya n'olweggulo naye bwe kiba nga kiri intense 3 omakya mutuntu n'olweggulo nga kibadde intense kati abamu baga nti bibakoledde olw'okuba tebafuna clear regulations but instructions ezikigenderako. Then singa okozesa amazzi nga temperature etuse ku 70 70 degrees tukomyawo awo tosukka tolina kusukka awo olijja kuba weefumba bwefumbi atotte cells body cells endala ezalirwanyisiza ate nazo nezedduka ekibabu nga zidduka akasana pereketya akati ate kiyinza okuyamba obuyambi ogonda ennyo n'olususu kubanga waliwo kibaita okwokebwa bands wet band steam bands ezo nazo gyeziri nobaninga nga tutegedde naye kinyuma ku 70 degrees 7 awo akawuka kaba directly and totally destroyed. Kaba kasanyiziddwa okusinziira ku badoctors kaba kasanyiziddwawo. Kankati nekitegeeza nti omuntu aba yeetaaga akapima amazzi. Yeetaagamu akapima amazzi. Bakaita batyo anakabuza. Akapima ebbugumu y'amazzi. Thermometer. Weetaagamu ka thermometer. N'oteekamu ebbugumu n'olaba bw'opima kwerikyuse. Siri musawo naye nange njagadde okwongerayo ku ddoboozi ery'ekisawo. Amazima gali nti omulwadde mwebuli naye in an African way, in an African style. Era tebuli mu ngeri eri. Newe buba fete tuli mu ngeri eri abali. Fete tuli mu ngeri eri. Kubanga Omufirika ayinza n'okuba abuze eddakiika 5 affe n'agenda n'alamuza ku keesi. Bamanyi okutambula bamanyi bagumu tuli bamaanyi tuli bagumu naturally Mukama yatuteeka mu nsi n'amanya abipimira ku magezi n'amanya abasajja basajja bange sibabadde mangi nnyo engeri y'okubeerawo kambayiize ABCD. So mikwano gyange ebyo ebikwatagana ku byobulamu bino mbadde nsaba mwabakyabiraba mu ngeri excitement mumanye then abalambula ennyo era nakyo si kyamagezi okulambula oba bakozesa bulokole mu ngeri y'ekirokole ennyini beera bw'oli osabe
beera bw'oli mu kifo ekyo musabe tugatte eddoboozi bakulambula abalwadde eyo principle y'emu kuzaawumuddemuko principle y'ekisumba eyo ey'okulambula abalwadde n'olwekyo kyamagezimu n'oteefuula survivor omunyewo oyinza okuba wakwogera ebiyitira oba ebirambula oba okusabira omulala obulwadde ne bukwata era si kirungi n'okwogera amafukule oba n'okusekerera abafudde senyonga oba okyakuba aleluuya mbugaye oba okyakuba aleluuya n'olwala ne otya n'okwogera nti walwadde oba abakalakya nga alwadde aba atya n'okugjayo muki omutwe naye n'olwekyo there are many people who are going to be humiliated by this coronavirus. Mulabye ba president wa America yakwatibwako osobola okubeera humiliated. So kyamagezi humiliated n'ogitandikira eno n'otandika before n'obeera mukakkamu n'otayogera bingi oli ne bwaba tomwagala nga yalwadde n'otayogera bingi kubanga Saddam Hussein president wa Iraq yayogera nga America erumbye Saddam baali kumbiranye nga balwanagana wa Iraq oba wa Iran? Iraq nga alwanagana ne Iran. Kakati America Iran nefuna omukisa Iraq yali egisinga amaanyi nga yawamba n'ennyonyi zaayo nnyingi nefuna omukisa ne bafuna okutakwatagana omulabe waayo Iraq nafuna okutakwatagana n'ekirimaanyi polisimaani w'ensi yonna America. So Bush n'amalirira alumbe Iraq era lazima yagirumba naye baali babuuza pulezidenti wa Iraq wa Iran oba asanyuse okulumbibwa kwa Iraq kw'omulabe we. Yayogera statement gyentajjukira obulungi 1990 yagamba bw'ati, the enemy of my enemy is my enemy. Wow. Mulabe wange statement yali mpitirivu, yali nene nnyo yeetaaga okulowoozaako. Nze mbingi nkwata mu statement nenjijjawo nenjitegeera n'ogitambulizaako. So si kirungi muntu yenna yenna singa bafudde obulwadde buno bwa covid oba okyakuba enduulu nga bwatuuse edda ku buliri obanga buli mu konkona. So kyamakulu nnyo akakadde akamu kagamba nga batwala kanne waako anti wali bweyiganye bakagamba galawo sijja gwe gwoba ogalawo ko kalindi gwe nange sijja kugalawo babukwese kuliko ekisika ekisomba abantu obukadde bakima kakadde tebakima bato kirikirya mu muzeeyi abavukati baliika akati ekintu kino ekyali kikima abakadde obukadde ne bweyiganye okugalawo galawo nange sijja kugalawo kinaalyanze bwosula ku mulyango bwekinjawo nensula ku mulyango golooza bwe kiri asuze ku mulyango ate asuze mu kisenge sigwe kiba kisigasizza tera kiba kisoose gwe kale kinsooke nga nawe kijja kuli kakati baba beebase ekizike ne kijja kali kasigala gaseka twala toyisa mu kiryo kyange tero nekiryo namugambye agalewo kasigala keyogeza alaba empaka zikulembedde zaaya namugambye tatagalewo tagaddewo kasigala kenyumiza ekizike kigenda okutakuta kali kaweddemu nnyo kyalyako tekiridde nga tekawomaagalako nekikimaka nange okimye mbadde ngamba ndi wa lulala bakayisa mu kiryo kyako kawuza bakyonoonye kale basebo ne bajjako ebintu bino ebyokulwala ne bwaba nga mulala yafudde ne bwaba ne bagamba pulezidenti w'eggwanga lino alwadde munaye tojaganya
tebajaganya abadde betegese okujaganya tojaganya era oba obadde betegese okujaganya niwegamba nti yalwadde tojaganya manya kikutta omulabewo kubanga omulabewo kibeera mulabewo eno statement ya magezi your enemy gauges you he puts you on a seesaw. When your enemy falls sick, you are seated on the same seesaw. Kakati, tell you omuntu alina mulabe nga tebali ku platform ye. Okay. Mubeera ku platform yemu. Kiraba. Ekirumbye. Nga nasali kwandi kirumbye mulabewo. Naawe kiba kisobola. Omanya kirumbye platform. Kiba kirumbye enkambi eyo. Naawe wekimala ono kisobola okujja nekikukima. Singa oba waggulu nga tolina mulaba ono nekimulumba ate gwe oba olina omukisa obutakulumba. Kubanga oli waggulu. So buli ekiba kirumbye omulabewo kiba kikulumbye. Era nze mukuyere bwendwala abatanjagala temusanyukanga kubanga kyova tonjagala tuli ku platform emu. We are carrying on the same transactions. I see. Similar transactions. Kati kitegeeza level ya transactions yeba erumbiddwa. Bwembanga nzanya golf oli nga nzanya football tetubeera ku platform yemu. Kati wano tuba nga tuli mubyomwoyo okubeera mulabe wange tuli ku platform yemu. Fenna tuli mu byamwoyo. Oba oli abatambuza ekyo kakande tuli kakande kiddira eri kireme kumbeerako sumba sikwogerako bubi naye nkugerageranyako kubanga gwosinga obutayagalibwa wano mu bantu abalala batasabira bugwo akati naye nofa sijja kulimba sijaganya anti musumba twalaba kiri ekyandikibwa kyetwalaba mu revelation nze nejemuli eno kikyavugira mu matu gange teyagayita masabo yagamba eri ekkanisa neryo eri etuula ekitebe kya sitaani gyatuula naye ng'agyadresizeko ekkanisa eri malayika ow'ekkanisa yali ya sadisi sadisi kanisa namba 3 ne namba 5 zalyawo 2 ekitebe sitaani gyatuula ekanisa namba 3 ne namba 5 bw'ayogera omwoyo n'agyadressinga nga church katonda yagyadressinga sitaani gyatuula naye ffe tugayita masabo olwaleero naye ffe tukikatamu etrade n'olwekyo katonda nsaba atuyambe tube n'okweddamu ffenna kubanga waliwo ebintu ebitugatta ebituteeka mu common ground ebituteeka ku common ground katonda bw'aleeta judgment mu nsi asobola okuba ng'aleese ng'agaanyi oba ensi yonna yonna nga kitadde under judgment olw'ensonga nyingi nnyo ezireetesa okuwona n'ensonga nyingi nnyo ezireetesa obulwadde. Kakati mikwano gyange tubadde twogera ku ndagaano ya healing ey'okuwonyezebwa. Katonda okuva ku luleme lye ng'abantu be bamaze okulumbibwa ebirwadde olw'abantu bo bennyini okukyereetera ne bataba beesigwa bayibuli n'etandika okugenda ng'eyogera nti okufa kulinnye mu bituli by'amayumba gaffe Yeremiya 9:2 mpaka 21 n'agamba mutendeka abaana okukungubaga kubanga okufa kulinnye mu bituli by'amayumba gaffe okumalawo abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala mu nguudo z'ebibuga era neega nti abantu bagendanga okuggwa emirambo nga bagwanga obusabola bakuttale. Kaakati Yeremiya ebyo ebintu ebimu yabirengera. Yeremiya yatunulanga mu maaso n'atunula n'emabega, front flash ne flashback. Nabbi Jeremiya. Kaakati bino byonna Katonda bw'abiraba n'atayagala
kumalibwawo kwa Katonda alumwa. Katonda oyinza omunyiza nabagambye is a parent. Katonda muzadde asobola okukuba naye nga alumwa. Abakazi bangi akuba omwana we bwe mutamutaasa mwena n'abanyiigira kyokka nebba omwana wange nembula n'okumutta ne wabulawo n'omukummwe kyokka maama Nalumos omulira ettima wadde n'omwataasa temulina mikwano gyange yabadde akuba ayagala bamutaase era ng'oyagala omukazi akwagale nga muli awo ku mizigo bw'aba yatandika okuba omwana we mutaase omugyewo amugambe taaba kuba taata tunnyo mbadde nja kutta kati ebyo babyagala nnyo nga bamutaasizza asigale ka principal ye kimukambwe kyokka ate asigale nga n'omwana we tamudameginze kakati Katonda bw'ali Katonda bw'omusanga ng'alina gwakuba tosaakiriza ekyo kikuddiramu Katonda bw'omusanga ng'abonereza omwana we bamukusaakiriza va mukusaakiriza sooka nsomere Koseya essula 11 Koseya 11 okuva ku lusooka mpaka ku lwokuna. Koseya 11 okuva ku lusooka mpaka ku lwokuna. Agamba Isirayiri bwe yali omwana omuto namwagala. Isirayiri bwe yali omwana omuto namwagala. Nempita omwana wange okuva mu Misiri. Nayita omwana wange okuva mu Misiri. Bino tebogera ku ggwanga as a nation. Boogera ku muntu Isirayiri. Muvubuka oyo Yakobo. Bwe yali ajaali bebi Katonda yamwagala. Bayibuli egati nava njagala Yakobo n'ensaawa Esawo. Akati aganda mwagala ne muyita okuva e Misiri. Nga bwe beeyongera okubayita bwe batyo bwe beeyongera okubavaako. Otyo baawangayo ssaddaaka eri Baabali. Katonda yabayitanga agambye ndiyita kati ate n'atuma ababaka ne bayita naye ababaka bwe beeyongeranga okubayita nabo gye beeyongeranga okuva Katonda ne betandika okuwanga essaddaaka Baali. Soma ne botereza obubaane ebifaananyi ebyole. Soma era naye nayigiza Efulayimu okutambula nga bawambaatira mikono gyange era naye nayita Efulayimu okutambula nabawambaatira mikono gyange naye tebamanya nga nze nabawonya. Nabawambaatira naye nga bo tebamanyi tinze mbawonya. Ebyo nabyo nga Katonda bimuluma omulaba akolera mu kyama. Okolera mu kyama abayise naye ne bataagala. Yakobo namwagala bwe namwagala ne mutumira ne yeeyongerangayo wadde yeeyongerangayo ng'ayoteza Balamu Bayaali simanyi ne Balamu sibanga njogera ku ono bamuvi Baali badde ngambye Balamu ne bongera okwoteza Baali era be bamu ne Balamu ne bongera okwoteza Baali obubaani kyokyo naye ate era nemagenda nempambaatira Efulayimu nemuwambaatira mu mikono wadde bakoze ekyo kyokka ate era nembawonyanga n'okubawonya n'abawonya naye ne batamanya. Kati oba akolera mu kyama nga tewalina awareness tiyawonyezza ne basigala nga bakola ebyabwe bwe batyo. Waliwo tuuse kulakuma agamba nabawalula n'emigwa egy'omuntu n'ebisiba ebyokwagala. N'abawalula n'emigwa egy'omuntu n'ebisiba ebyokwagala ng'awalula bawalule. Njagala bagamba our God is a parent. Katonda muzadde. Soma 7 era Koseya 7 agamba bw'ati. Agamba bwe njagala okuwonya Isirayiri obutali butuukirivu bwa Efulayimu ne bulyoka bulabika. Naye buli bw'ayagala okujja awonye ate obutali butuukirivu bwa Efulayimu ne bulabika atubuulira ekizibu kyasanze wadde akolera mu kyama ajja mu kyama awonye naye buli waba agenda okuwonya n'atunula ku butali butuukirivu. Soma ne bulyoka bulabika n'obubi bwa Samaliya kubanga bakola ebyobulimba n'omubbi ayingira munda n'ekibiina ekyabatemu banyagira ebweru so tebalowooza
mu mutima gwabwe nga nze nzijukira obubi bwabwe bwonna. Tebalowooza mu mutima gwabwe tinzijukira obubi bwabwe bwonna. Ebintu bino bikulu nnyo mu okubirowoozaako. Omwoyo wa Mukama yabadde nze ateeka ekigambo ekyo ku mutima gwange nga ndowooza kukwenenya on behalf kukwegayiririra ite kwegayiririra eggwanga lyaffe, kwegayiririra abakulembeze baffe, kwegayirira naffe ne families okuzeegayiririra oba naffe kennyini okuddamu okwekebera ne twekyekinga. Akati nabadde ndowooza kusooka Mukama kwe kumpa ennyiriri ezo. N'agamba atya? Agamba nti buli wenzija okubawonya ate netunula ku kibi kya Efulayimu n'ekibi kya Samaliya. Kaakano ebikolwa byabwe bo bibazingizza. Ebikolwa byabwe bye bibazingizza biri mu maaso gaabwe. Basanyusa kabaka n'obubi bwabwe n'abakungu n'ebyobulimba byabwe. Bonna benzi balinganga akabiga akakumibwa omwoki w'emigaati. Alekeraawo okuseesa omuliro ng'amaze okugoya obutta. Balina batuuka ne bamatira. Omugizi w'emigaati alina wasikamu enku migaati gizimbe. Kaakati Katonda is a father aba ayagala okujja okutuwonya abamu n'atunula ku bibi n'atunula ku mbeera. Akati saagala gamba nti wabe wangamba mukuyasalira abalwadde emisango ne waffe waliyo amalaalo. Siyinza kwogera ng'atamanyi kufa oba ng'atalwalanga oba ng'atalwazanga, naye mbagamba tuli mu kunoonya solution kubanga Katonda lumu Ibulayimu yamubuuza olwozikiriza abalungi awamu n'ababi. Ibulayimu n'agaa kitalo Katonda w'ensi zonna ozikiriza abalungi awamu n'ababi, abonoonyi bafiire wamu n'abatali bonoonyi. Malayika n'amugamba tekisoboka, sisobola. Ekyo nno kiri mu ssula 18 mu kitabo kya Luleberye. N'agaa tekisoboka, sisobola kikola. Eyo zonna Katonda tuzigatta ku ndagaano ey'okuwonyezebwa gye yakola naffe mu Kuva 15:26. Endagaano y'okuwonyezebwa n'agamba siribateekako endwadde ze nateeka ku Bamisiri, era ekyo yajjanga akiraga mu Goseni nga takubayo ng'abasaasira olw'endagaano. Si bakuba nti tebaali bayaaye, mwalimu abayaaye. Era Isirayiri ng'eri Misiri akugambye buli bwe yajjanga okuwonya aye n'alaba ku kibi kya Efulayimu. Mwalimu n'akitunulako oluusi ne bimumalamalamu amaanyi mu ngeri y'okuba ng'awonya abantu abo n'abalekanga mu biseera ebimu. So n'olwekyo mikwano gyange njagala bagamba nti Katonda awonya endwadde, naye agamba omukono gwe si bwe tegusobola kuwonya, n'amaaso ge si ge gatalaba, n'amatu tegamugadde nkisa kyawulira, naye obutale butuukirivu bwaffe oluusi butulwaza. Ensonga nnyingi ezitwetaagisa ng'ekkanisa zetwetaaga okukolako nga kyaki. Bayibuli eyogera nti kukukkiriza, atalina kukkiriza tasobola kusanyusa Katonda. Faith ng'abamu mwetaaga kukkiriza ne muwona, era Yesu yakiddiŋŋananga nnyo emirundi mingi kyokukkiriza kukuwonyezza. Eyo kategori number 1. Ebintu bino byonna nga byetaaga okutunuulira n'andiise George nga byetaaga okwetegereza ennyo, nga byetaaga kwetegereza. Katugambe bwe tuti nti oyogera ku nsonga ezisobola okuleeta obulwadde. Endagaano ya Katonda eyimiriddewo eri outstanding nti ayagala okutuwonyera yakola naffe endagaano, naye kwaliko condition. Tiwamu naanyiikiriranga nnyo okuwulya eddoboozi lyange n'okunyiikirira ennyo okukola byonna, so ebimu naye byonna bye nabalagira si ebimu byonna. Kaakati ne tugamba nti abantu abamu balwadde lwakuba tulina ebibi, naye ekyo kiwulikika bubi eri abantu naddala batayagala kuwulira, era abayinza okubanga tekyogerekeka
ku muntu bw'obanga olimu akatengo nga tolinga mukuye yaliwo mu bulamu talina sponsor atambula butambuzi n'asomesa amazima ga Katonda nga bw'agafunye taliiko kulowooza ku kintu kyonna kyate kundi anaagamba atya bwentogera bwe nti naye waliwo engeri nnyingi ez'okuwonyezebwamu engeri nyingi nnyo approach nyingi nnyo Katonda z'akoleramu ebintu ebyenjawulo tugambye abantu abamu ababanja kukkiriza abokubiri otandise n'ebibi ntandise na kukkiriza kati ndi mu order kiriwadde kye nayogeddeko kyenja okumalirako abamu ababanja kukkiriza mu luzungu kye tuyita faith abalala ababanja kwenenya repentance olw'okubanga balina ebiki ebibi ensi yonna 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 ekubanga mbabuulira ebisiyaga bye byakuba Sodoma ne Gomora oyinza okuba tosiyaga naye ng'oli mu Sodoma toyinza butalaba ku muliro ogulabako toyinza butakola social distancing dduka ove wano ogende mu mpuku genda mu zowaali awo bali mu isolation toyinza gaa nti I will not isolate ngenda kusigala mu Sodoma after all zesirya bisiyaga ekibabo bwe kiba kijja ekyokwokya abali b'ebisiyaga you either isolate or you die with them. You either follow the instructions ogende ngodduka oleme kutunula mabega owulire eddoboozi kubanga nabali eddoboozi ery'abalemi be bookya oba ofuuke empagi y'omunnyo kiba kitukwatako. So repentance is very important. Gessomo lyetujja okuzzaako nga tumaze endagaano. Waneeno. Alright. Tukubirize eggwanga n'abantu bonna okwenenya. Twetaaga kwenenya ebikolobero kubanga buli wobeera n'omukolobezi mu society asobola okukubya lutti oba olina okwisolatinga n'ogenda mu zowaali n'ovaamu kubanga oyinza okugamba tolya bisiyaga naye omusiyazi wemba temusheyalinga nnyumba musheyalinga ekyalo wemba temusheyalinga kyalo. If is not your housemate is your calumet. If is not your calumet is your district mate. If not mushalinga eggwanga kubanga mu Uganda wembaamu abali ebisiyaga nammwe abali n'abatali kiba kibakwatako bwe baba balikuba bwemba temushalinga ggwanga mushalinga region East Africa bwemba temushalinga region mushalinga Africa ababi tuli nabo tulina platform ekitugatta mu ngeri yonna large or small waliwo ekitugatta. So mikwano gyange kiki kyembagamba repentance sometimes ye abamu kye beetaaga nga balwadde olw'ebibi towakana agati bwe tubanga tuli balwadde olw'ebibi ensi ng'esobezza kubanga Katonda akuuma endagaano ye agirabirira. Toyinza gamba nti kiri ku sayidi ye. Toyinza gamba kiri ku sayidi ye nti oba yafuuse muyaayi eyayogera mwesigwa n'okukola alikola. Bino tebyatusuubiriza nabbi yenna mulala naye Katonda yennyini mwene ye yakiyama. Mwagamba abananyiikiranga condition yali akunyiikira. So basebwe ne bannyabo repentance nga babalagirira ebiragala byonna byomwenyo nga babalagirira okusitiiminga musitiimingeko n'omuntu w'omunda. Omuntu ono w'omunda yeetaagako okusitiiminga tumusitiiminge mutima gw'okusitiimingemuko wamaleko eddakiika 15 ng'ositiiminga olekebere kituyita meditation okebere obulamu bwo olabe entambula gy'otambulamu oba oliawo entambula gy'otambulamu nga yeetasanyusa Katonda. Otherwise endagaano eyinza okwapulayinga ku ggwe nti siribateekako endwadde z'Abamisiri. Okwekebera si kibi. Bayibuli egamba mwekebere mwekebere oba mulabe nga mukyayimiridde ayimiridde yeekuuma aleme okugwa. So kyamagezi nnyo. Lwaki obulokozi bwebadde butuuse bwebadde tebukyalina njawulo na ddiini yonna ng'era omuntu yenna waddembe okulimba nga bw'ayagala waddembe okukola efujjo nga bw'ayagala waddembe okwenda nga bw'ayagala nga ku bintu tikukyali ntiisa nga tukola bukozi fujjo. Kyova olaba judgment yandibadde obulwadde buno twandibadde tubukiikingira bweru wa kanisa ero operation gyesoose kubufulumya kanisa buve mu kyaki
then tulyoke tulaba wabweru tulyoke tulabe ensi bwetaasibwa ng'abataasa bamaze okuwonya kyamakulu okusooka n'ojjanjaba dokita dokita n'awonya bali banne so mikwano gyange obulwadde buno obwajja bubuuka ne bubuuka amakanda ne bulinnya mu kibuga ky'okuddukiramu ekyali eky'omuzizo gw'okulinnyamu nga Goseni ali wali ne Misiri ekizikiza ekitakubanga Misiri endwadde ezitakubanga Misiri enzige tezakubanga Misiri wayirindi teyakwata abali mu mu Goseni teyakubanga bali mu Goseni ebisolo ebiberyeberye n'abaana abereberye mu Goseni tebaafanga kati yagamba mwe sibateekako endwadde bwe munaanyigiranga okuwulira ffe n'agenda agatuwa engeri y'okuwonawo engeri y'okutoloka abakazi abazaala abafiira musanya bo n'abagamba bwe munaanyigirira ebintu bino okukkiriza okwagala okwegendereza n'obukkiriza n'obutuukirivu ebintu bina n'abagamba mwe munaalokokirangaawo amujja ekyo kisimatuka Katonda kagenda abantu babaterawo amakubo engeri y'okuwonawo kakati mikwano saagala tubeere ku platform n'abansi twagala tuyimuse kye bayita faith okukkiriza omutuukirivu wange anaabanga mulamu lwakukkiriza eyo ingredient eri mu bayibuli nkugambye repentance kikulu nnyo otherwise Katonda ayagala tube abalamu Yesu yagamba abagenge bikula mu Makka emwana omugenge yajja n'akozesa approach ewulikikanga embi naye bw'osobola kuzumunya Makka emwana omugenge najja gy'ali ng'amwegayirira ng'amufukamirira ng'amugamba nti bw'oyagala oyinza okunnongoosa omugenge yagamba Yesu n'amusaasira n'agoola omukono gwe n'amukwatako n'amugamba nti njagala longooka Yesu n'amugamba njagala omugenge yamugamba bw'oba oyagala nongoosa ekimugambisa nti bw'oba oyagala okimanyi baali babagobera bweru baali basosolwa nga jjidde probability n'amugamba if it is your will nga kwagala kwo Yesu nga yagolodde nadda omukono n'agamba njagala wona njagala bagamba nti Yesu ayagala naye kiki where is the problem tetuyinza gati kanisa yanafuye tetuyinza gati healing and deliverance egenda koma okwogerebwako tetusobola kyogera naye Yesu yali akyagala muluzungu agamba now a leper came to him imploring him kneeling down to him and saying to him if you are willing you can make me clean if you are willing ngalinga mugamba let your will be done sigenda kunyigira bw'otamponya but if it is in your will nyamba omponye Yesu n'agamba njagala tewali mulwadde gwe yajja gy'ali n'atamuwonya tewali alikazimu bwe bamuleetera n'atamuwonya Bikola Batume 38 tewali Yesu ayagala basebo ne banyama ayagala tube abalamu ne tunoonya bunoonya where is the problem waliwo bezi kikyamu Bikola Batume 10:38 agamba bw'ati Yesu Omunazaalesi Katonda bwe yamufukako amafuta n'omwoyo omutukuvu n'amaanyi eyatambulanga ng'akola bulungi ng'awonya bonna abaajogebwanga Setaani kubanga Katonda yali naye bwetulaba ekiwonvu ky'esikiriza eky'olumbe Zabuli 23 egamba newankubadde nga ntambulirira mu kiwonvu ekyekisikiriza eky'olumbe ensi yonna olwayo eri mu kiwonvu ekyo ne batuwa ne solution eri egi ng'agamba bw'ati newankubadde nga ntambulirira mu kiwonvu ekyekisikiriza eky'olumbe sirikyakabi konna lwaki kubanga gwe oli nange kitegeeza the solution is to be with him Katonda kubeera ne Katonda kubeera nnyo na Mukama bwe tuti awo ogusiikiriza ogw'olumbe weeguli
sheleta olumbe gwe lutukira okukola ekisiikirize kale luba lugaziyiza ensalo lukumalayo. Shadow of death. The world is under that shadow. We are in that valley. Mukiwonve ekyekisikirize ekyolumbe ekyo tukiyitamu tutya with boldness nga tetutya kabi konna. Lwaki? Nga tukyekinga oba waali Katonda. tulina okuba tukyekinga oba waali. Eyo ensonga nkulu nnyo. So twetaaga kibayita repentance. Ne twenenya mu Bayibuli abantu bangi abaali nga abalwadde olw'ebibi byabwe. Waliwo akasajja ke baleeta bakawanise endoza mu Makka essula ey'okubiri, bakalese ku lunnyo, bakawanise waggulu, ne bakayisa mu mabaati. Abasajja bonna bonna bafubye bajja bakutuka, abakeetisse balina faith nti kagenda nako tekalina nakukkiriza ye talina. Naye bajjako amabaati, Yesu ali awo mu nnyumba ayimusa amaaso ge, ogenda okutunula nga bano bakkisa omulwadde ku lunnyo. Bwe bamukisa ku lunnyo, we yatuuka mu maaso ga Yesu n'amugamba ebibi byo bikuggiddwako. Okumanya akasajja kalina ebibi kayimuka buyimusa kutambula ne kagenda, wadde okwebaza wadde okugamba bannanga oba ntidde anayiza endokose. Kayimukawo ngeri ya kyabiri mutima gwakaluwa ne kayimuka katambula ne kagenda. Makka 2 ye Makka essula ey'okubiri tandikira ku lunyiriri olusooka. ojja kusoma okuva ku lusooka. So mikwano gyange kiki kye tubagamba? Akasajja ekyali kikatta Yesu yakagamba nti wona, yakagamba ebibi byo bikuggiddwako, kubanga ebibi bisomba endwadde. Ebibi bisomba endwadde. Kino saagala muntu yenna neesibako olw'okuba oyina omulwadde ogaye nti ekitegeeza kyategeeza nti mukoddomi wange ayina ebibi. Nedda, ebintu bino nzize mbisomesa okuva emabega. Natandika tusomesa endagaano 15 paka tutuuse ku ndagaano y'okuwona. Titusobola gibuuka olw'okuba omuntu omulwadde. Ne mukyala wange yalwalamu ennaku ezo. Naye sobola gibuuka ate nga ne Katonda muwonya. Ate era mba nkulagirira nze lino lidagala lye nakuzesezza. So baseba ne bannyabo twetaaga kye bayita repentance, kwenenya kikulu nnyo. Waliwo n'omusajja ali mu Makka 5 yamala ku myaka 38 ku kidiba. Abalala bajja bawona bagenda, abalala bawona bagenda, abalala. Naye yalina ebibi, ayina ekibi kye yali yakola. Makka 15 Yokaana 5 Yokaana 5 bw'ova ku lunyiriri olw'13. Waliwo omusajja yalina ebibi awo. Katusomewo. Awo banyumira kubanga n'abasebeze baali bakkiriza nti Yesu awonya, naye olunaku kwawonyezza lwebavunaana. Soma. Atandikire ku lw'ekumi. Abayudaaya ne bamugamba oyo awonyezebbwa nti leero Ssabbiiti muzizo gwe okwetikka ekitanda kyo. Naye n'abaddamu nti oli amponyeza yaŋŋambye nti weetikka ekitanda kyo otambule. Ne bamubuuza nti omuntu oyo y'ani akugambye nti weetike otambule? 13. Naye yawonye nga tamanyi bw'ali kubanga Yesu yali amaze okugenda, abantu abaali mu kifo kiri nga bangi. Oluvannyuma lw'ebyo Yesu n'amulaba. Oluvannyuma Yesu addamu omulaba. Yesu ali mu kumuwonya teyatubuulira. Yamugamba kimu weetike ekitanda ky'otambule ogende. N'amulaba. Yesu n'amulaba mu yeekaalu n'amugamba nti laba oli mulamu, toyonoonanga nate, ekigambo ekisinga obi kirimo okuvaako. Awo ensonga we yagyogerera yali mwono. Era ensonga laba oli mulamu nate, oweereddwayo chance, kati toddamu kwonoona, ekisinga obubi kireme kubaako. Naye akasajja nno kaali ka lugambo. Ne kadduka nga kagenda kabayita. Omuntu oyo n'agenda n'abulira Abayudaaya nti Yesu ye yamponya. Mulabye bamuyita Yesu mujje mukwate. Bakamanya lwaki bamunoonya nnyo. Kubanga omusajja ng'oyo akugambye obunyi lwa bibi. Osirika ne weddamu n'ogamba nenenyezza. Naye yamugamba toddamu kwonoona. Ekibi ekisinga wano kireme okubaako. Ekkanisa ebiseera ebisinga obungi endwadde ezitulumba Katonda abuluusi aba alina kyavunaana.
not all the time, but sometimes. So repentance kintu kikulu nnyo. Endwadde kufa abasumba naddala kiba kikulu nnyo. Osobola okusoma Ezekiel 3:4 oli musomi wa Luganda newe tumalira kweyo ng'osoma busomi abantu bonna basirise mugiwulirize. Tuli mu kaseera kakweddamu reloaded. Katonda atulongoose, Katonda muwonya, Katonda atuyambe, ate asobola. Ezekiel 3:4 agamba nti awo ekigambo kya Mukama ne kinjira nga kyogera nti omwana w'omuntu balagulireko abasumba ba Isirayiri olagule bagambe ogambe abasumba nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti zibasanze abasumba nalowozeza nnyo ku gundi eyo Ezekiel 3:4 abasumba nga Katonda yennyini nga yayogera nabo ayogera nabo nga yadiringa nabo nze nagisomako nga ndi mu kwenoonya nga ndi mu kwenoonya nenoonya approaches olazenkozesa mu kubuulira nenoonya ebirowoozo ebindimu bye mbadde ndowooza nenoonya ze nabagamba ne bwe mba neekooye saagala kwesalira nnyo misango research naye nsooka kucekinga my spiritual status negamba oba Mukama tayagadde nkole bwe nti oba takyagadde kanziremu ndabe oba takyagadde oluusi nendeka bimu nga sifunye na ddoboozi. Kale kikulu nnyo okusoma ku entwitinga gya twitinga abasumba abo ne tulaba batuyiramu ekyaffe ekyokutereeza. Soma kanso ogamba abasumba nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda. Gamba abasumba nti bw'ati bw'ayogera Mukama. Zibasanze abasumba ba Isirayiri abeeriisa bokka. Zibasanze abasumba ba Isirayiri abeeriisa bokka. Kakati Katonda agolokoka ng'ensonga gy'akulembezza kweriisa bokka nga bali selfish. Beeriisa bokka. Program number 1 2 abasumba tebandirisizza ndiga. Tebandirisizza ndiga zange. Muli amasavu ne mwambala ebyoya. Muli amasavu ne mwambala ebyoya. Mutta ebyassava. Ne mutta ebyassava. Naye temutaliisa ndiga. Endiga zange ne mutaziriisa. Sumba n'akola birthday ya $2.25 naye nga mu church mulimu omuntu alina ennaku. Ate nga wa mu church omwo. Nga wa mu church omwo. Muli ebyassava ne mukola buli kimu. Nze kino sikyogera kubasaliza musango. Naye bwe tuba tunaafuna revival. Our God is a healer. Bw'aba alina be yavunaanako twaffe tukikebere. Bw'oba tolina omusango it is okay. Agamba nti nno eteyinza temugisanga mu maanyi. Eteyinza temugisanga mu maanyi. Endiga so temuwonyanga endwadde. Kati ate endwadde temuziwonya. In fact abamu balwanyisa ate n'abaziwonya. Obuweereza bw'aba. So mugende mpola mulaba omuntu ayeewa omubiri. Katugeze oba ab'emutundo beyeewa omubiri kusabira abalwadde. Bagendeko mpola nga gwe toyina ndiga gy'osabidde gy'owonya. Endwadde temuziwonya. Otyo agamba nti eteyinza so obutaziriisa kimu so temusiba obutaziwonya kubanga Yesu yayita abatume n'agamba mugende muwonyenga abalwadde muwonyenga endwadde muwonyenga abalwadde muwonyenga abawonyera muzzeemu abanafuya amaanyi. Ekyo kyokka ekyokuba nti tukikola nako okusobola obeera omusango kubanga tulinawo commission n'ekiri ekyokubiri ekyobutakola obimanyi mu mateeka ebyo. Commission ne omission. No mission. Kati this is omission. Okay. Omission is a crime. Agamba so temuwonyanga endwadde so temusibanga emenyese. So temukomyangawo egobeddwa so temunoonyanga ebuze. Waliwo ezimenyeka nga zeetaaga kuyunga. Batuvulana no ku ndiga. 1 obutaziriisa. Ate ffe ne tulya. 2 obutaziwonya. 3 waliwo ezimenyeka tutasiba zimenyese netutaziyunga. Amenyese olw'ekintu aba agende awo bakitakite bantu bangi kasubi akavumu akava ku nju tetonya. Eyo gwe musango ekiddako temukomyawo egobeddwa. Kati ezigobeddwa tetuzikomyawo tubadde n'obugayaavu. Kati ate twogera egobeddwa nga ndiga zinazo ze zigigobye nga gwe olina ogikomyawo naye kati ab'empembe be bagoba. Mweno church nkugobye
nkugobya mu kanisa eno mulujjudde musumba ekyo ekyokugoba abantu ekyo kigenze nnyo maaso mu makanisa nkugobya mu kanisa yange bamugobya egingi nga mmwe baani abagoba ebyo byonna tubirowoozeeko abasumba wafiira ku musalaba gwawe gwe watikirako yesu engatto lugabire oba gwe waleeta emisumaali mwe bamukomera omuti ogwo gwe wagusimba mwe babajja embaawo oba gwe watunga ebyambalo bye bagaba gwe wasiimuula omusaayi gwe wamusiimuulanga bwe yakaaba ennyota gwe wamuwa olwendo lw'amazzi olina buyinza kitaawo kabejjajjaawo yaliko wadde ku baali bawonyera olinako oluse akakwate konna ku bakazi abaali bakaaba nga bamutwala nga abagenda bakaaba bamugoberera nga bamutwala ku Yerusalemu gwolabula bulamuzi ntana Yesu n'ogamba oli w'amaanyi nga byaggwa abaana amafuta n'ovaayo n'obufuta n'oluyinjayinja gwani okugoba ezigobeddwa temuzikomeza ate waliwo n'ezibuze waliwo n'ezibula n'ebulira ddala n'ogaba bwatyo yafa mukama waffe n'ava mu kisa mwe munywere tembeera ng'oyo naye zonna zonna kitugwanira livayivo bw'eba egenda kuddako mwe balivayivolisi mwe abaana b'omukutu guno ensonga ezo muzikwate zonna muzikwate tusobola okukiba ku bannaffe tusobola okunoonya ku muntu tusobola omusiba ekiwundu tusobola okukola twezzeemu amaanyi self encouragement self ordination self empowerment tugende mu maaso agamba naye mwazifuganga n'amaanyi n'amawaggali mwazifuganga n'amaanyi n'amawaggali mwe mugaba tesiti mwe mujolonga mwe muvuluga mwe mukola mutya tufuze n'amawaggali kakati abasumba twetowaze ku mulundi guno tukakkane ku mulundi guno tulabe mbabuulira bannange ng'abaala bonna bonna be batuwadde engeri y'okuwonawo eri fiziko nange ndi mukubawo engeri y'okuwonawo ey'omwoyo this is spiritual steaming eyokusteaminga nange ndi mukubawa masiki nange ndi mukubawa social distancing ku ndiga zammwe endwadde zireme kulwaza soma ate mu lockdown wano zaagenda nyingi mu lockdown zaagenda temwazinoonya bwe zaakomawo mwasaba bimu bya 10 twali tuwonye nga korona alinga agenze ne baddamu ne basumulula n'okusumulula kakati ku mulundi guno gwokka olabira ddala nze korona yali yakajja nayogera n'enfulumya vidiyo era abaana abamu abazirina abo bamugagga bamanyi okutereka bagirina ne bagamba korona talumbye gavumenti talumbye ensi alumbye kanisa wadde n'abala babagadde ng'emizigiti abo tebalina bye babagadde ebigambo bye bayogera luli bye boogera ku makiiko balumbye kanisa sitaani talina kyalumba ku musigiti balumbye kanisa naye bagamba ekanisa erumbiddwa era twagenza okumaliriza nga gye baguddewo oluvannyuma ate gye basembyeyo okuggalawo ate gye basembayo okuggulawo ate gye batandikiddewo bagibalira munanishensions okuggalawo naye kakati ekanisa n'ebbaala babonyebonye entambula ekanisa kasita baginaabisa obwenge kubanga really lwaki moolo webanga esigaddewo ngaebeeramu abantu moolo ejja n'okubamu abantu ebisatu betutabaze na muwendo lwaki togaa nti ekanisa babeerewo nga bongeremuko distance mukole mu service obw'enjawulo naye yo n'ogira okingira ddala otuuka n'osomesa n'abasumba abandi kusomesezza God is omnipresent n'abasomesa ku byakatonda atalina yadde talina yadde nyiri esatu mutu God is omnipresent abeera wonna wonna kakati olwokuba abeera wonna mugende ewammwe nayo gyali nga yagamba temulekangayo kuŋŋaana kakati abasumba bakikwata ekyo in fact nasangawo waliwo yesesa amwagala nnyo ayagala nnyo president olidde omusajja basuula alina kyeyasomeseza n'asomesa church kanisa sirizimbe wali omusajja katonda nga yakulonze
natunuulira banne Katonda yalokola bakataala kakatunda abafula kubanga ffenna bwe tukkiriza ne tubanga tukkiriza bwe tutyo no more fellowship never no more fellowship abasumba nabo banakkiriza ekyo ekyomuli presence ya president ate tuba tukomerawo kibasumulu obeera tiwali nsonga ate n'abakristaayo bagenda beera n'ensonga ogamba ekyo naye nga bayibuli webega nti bakuŋŋaananga bulijjo ne bamenya emigaati mu bikolwa beetegeeza ki oba temulekangayo kuŋŋaana nga abooluganda ate ekigambo ekyo muri presence nakisomesa ekigambo ekyo tekitegeeza kikato nzijukira ali wonna nti mutoyi n'otubuuza mutoyi abaana kikyabaana olingize mutoyi ng'atudde mu nvunyu eyo mu nvunyu ekyo ekigambo kitegeeza he has the ability to be everywhere at the same time to be everywhere so sigaa nti era neekawa muliseeyo ate nojja wano ate n'olekayo nono okwekkiriranya kwonna kwonna era bwe tewali kyakukola n'akateeko kenyiika tusumba tolina kyakukola naye ng'abadde mbagamba mikwano gyange abasumba ffe tuba twekebera twegayirire ku lw'ekkanisa twegayirire ku lwaffenna ensonga eyo malayo Ezekieri oyo olwokutaano nezisaasaana olw'obutabaawo musumba mwadda ku bbato zammwe kwekuba endiga nezisaasaana yongera neziba kyakulya eri ensolo zonna ez'omu nsiko ne bagwa mu bannabbi ab'obulimba ne bagwa mu bayaaye nga mwe muli muli bato muli mu kuvuganya ani asinga emmoloka ani asinga ekizimbe ani asinga ddeemu ani asinga nga muli ku display z'abakazi beauty show muli ku beauty contests ani musumba kyasinga okwambala mu Uganda musumba kyasinga obugagga mu Uganda musumba ki babalankinge mu mukutu gwa Forbes batseba ne banyabo endiga ne zigwa mu bayaaye abayaaye ne bazigabana ne zigenda nga zinoonya endiga ziwa amata ku bisenge nga bamuzibe soma endiga zange zabulubutira ku nsozi zonna ne ku buli kasozi akawanvu weewaawo endiga zange zasaasaanira ku maaso g'ensi yonna so tewali eyazinoonya newankubadde okuziruddiza kale mu abasumba muwulire ekigambo kya Mukama nga bwe ndi omulamu bw'ayogera Mukama Katonda mazima kubanga endiga zange zaafuuka muyiggo era endiga zange zaafuuka kyakulya eri ensolo zonna ez'oku nsiko olw'obutabawo musumba so n'abasumba bange tebawonya ndiga zange naye abasumba ne beeriisa bokka ne bataliisa ndiga zange kale mu abasumba muwulire ekigambo kya Mukama bw'ayogera Mukama Katonda nkiraba ndi mulabe w'abasumba era ndivunaana endiga zange mu mukono gwabwe ne mbalekesaayo okuliisa endiga so n'abasumba tebalyeriisa bokka nate era ndiwonya endiga zange mu kamwa kaabwe zireme okuba ekyokulya eri bo kubanga Mukama Katonda bw'ayogera bw'ati nkiraba nze mwene nze ndinoonya endiga zange nenzibuuliriza ng'omusumba bw'aliisa ekisibo kye olunaku lwabeera mu ndiga ezisaasaanye bwe ntyo bwe ndibuuliriza endiga zange era ndiziwonya mu bifo byonna gye zasaasaanira olunaku olw'ebire olw'ekizikiza era ndiziggya mu mawanga nenzikuŋŋaanya okuziggya mu nsi nnyingi nenzireeta mu nsi yaazo era ndiriisa ku nsozi za Isirayiri ku lubalama lw'ensalosalo z'amazzi ne ku bifo byonna ebiweerwamu eby'ensi asatu mu nnya kati tuli ku lwa 14 ndiriisa omuddo omulungi era ku nsozi ez'entikko za Isirayiri okuliba ekisibo kyabwe eyo gye zirigalamira ku kisibo ekirungi ne ziriira omuddo omugimu ku nsozi za Isirayiri nze mwene ndiriisa endiga zange nenzigalamiza bw'ayogera Mukama Katonda ndinoonya ekyo ekibuze nenkomyawo ekyo ekigobeddwa nensiba ekimenyese nenzaamu amaanyi ku ekyo ekirwadde agenda byekolera n'ebyasava n'ebyamaanyi ndibizikiriza kati waliwo ebiriga ebyakola advantage ebyatekinga advantage ku binnaabyo ebyasava n'ebyo ebyamaanyi nabyo agenda bizikiriza ebya assistant pastor ndibiriisa n'omusango nammwe
ekisibo kyange bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti laba nsala omusango gw'ensolo n'ensolo ogw'endiga ennume n'embuzi ennume mukiyita kigambo kitono nga mwali omuddo omulungi naye ne kibagwanira okulinyirira n'ebigere byammwe omuddo gwammwe ogwafikkawo era nga mwanywa amazzi amateefu naye ne kibagwanira okutabangula n'ebigere byammwe agafisseewo n'endiga zange ziri ebyo n'endiga zange zirya ebyo bye mulinyiridde n'ebigere byammwe ne zinywa ago ge mutabangudde n'ebigere byammwe. balinyirira ebyawandiikibwa balinyirira bizi batankula buli kintu kyonna. So mikwano gyange twagala kukoma wano nga tubagamba bwe tuti olunaku lw'enkya tujja bawaayo engeri ezo 24 zituliko zetusobola okuwoneramu eyoko oluno tubadde twogera ku just ku repentance naye olwokubanja musomesa mu buwanvu ti abantu abamu twetaaga repentance. So obudde buno nsaba tupentinge tusabe twekebere twegayirire kale ku lw'eggwanga twegayirire ku lwa political weather twegayirire ng'abasumba kale twegayirire ng'abasumba titugwanira kukola tukoze omissions. We have not given in our all. Tetwewaddeyo kimala kwegayira ku lwa kisibo Mukama protecting okukiteekako olukomera twagaddeko biweebwayo bimu bya 10 twagadde kusolooza buli sawa tuprogramingira how to get from them naye kyekiseera tuyimirire ku lw'endiga kyekiseera ffe twenenya netwetereeza Mukama n'addamu n'atusimba buto n'atuwa another opportunity another chance then tutandika okwegayirira ku lw'ekisibo ku lw'endiga luli abantu bakunkumuka nga bafa bantu abagendeyo mu mawanga ne bafa nga twesooza bwesooza but there are people bayiika ekiri mu Italy bayiika ekiri egindi mu makanisa bafa abasumba bangi ne bafa waliwo abasumba waliwo yali Bungereza yafa bafa naye era ne tutabaako ngeri yo nayo negamba abange abasumba tukuŋŋaanire Namboole twenyamire tusabe twetuwaze as pastors tukwate omuzindalo nga tusaba buli omu ne bwaliidingako eddakiika 10 nga twegayirira twagala bya showbiz nga tuyise pulezidenti olwo naye nga tuli mu kuyiya wetumubba omubbi tafiirwa nkugambye nawe omulagira kusoma mabugo era akusolooza kakati mu kifo ky'okugenda okwenenya ali tudda mu kuyita bakungwera tuyita ate bongera tulabisa Katonda ku bibi by'anaatunulako nga bwe yatunula ku Efulayimu n'awulira nga nabamuweddemu. So twagala kusaba mikwano singa tulwadde wandiyimbye oluyimba awali omwoyo byonna biyinzika twagala twegayiriremu eddakiika wano era n'abali eyo gwe w'ebyuma tugenda kubatandisa okusaba osalako obusazi tukola nani tugenda kuyimiriza tugenda kutandikira wano paka obudde gye bunaatutwala naye tuyinza obutaba live nnyo oba n'osalirako bw'ogenda okuteerayo kwali ne tusabira ensi bannaffe bangi abatuweereza prayer requests nga mutubuulira balwadde bammwe naye tugenda kulwana tuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusinzeyo oluyimba kanso. No problem tujja kwebakinga owebyuma byayinza okusalakoko ffe tutandise okusaba. Awali omwoyo byonna biyinzika awali omwoyo byonna biyinzika awali omwoyo byonna biyinzika awali omwoyo
byonna binzika awali omwoyo byonna binzika awali omwoyo byonna binzika awali omwoyo byonna binzika awali omwoyo byonna binzika awali omwoyo byonna binzika awali omwoyo byonna binzika awali Yesu byonna binzika awali Yesu byonna binzika byonna binzika byonna binzika awali